Kano kakulu. Bw'obeera n'omuwala ng'akusaba ssente za kaleekereeke, njagala kino, njagala kiri, buli wayogera naye ng'akuba target za ssente, manya ekintu kimu nti olina gw'oyambako. Omuwala yenna ku musajja gw'ayagala atya n'okumugamba nti njagala kino. Bw'aba amusaba, amusabe ebyo ebisaanidde, kubanga aba alina pulaani y'abaana bo n'ekyo kye mulibeera, aba avaluinga ssente zo. Ne bw'omufuna nga ne lw'otamuwadde ky'ayagala anyiiga. Kyova olaba era mubibawa ne bamala ne babalekawo. Mbu nze nzaali supposed okuwa mukazi wange kino ne kino, ne bamala ne babalekawo. Lwaki? Nga temuba mwemazeemu nnyo nga muwaddeyo ebintu bingi. Gw'olowooza lwaki? Kati muganda wange, bw'obeera naye ng'akupiika kino, akupiika kiri, nga tavaluinga ssente zo, nga tazivaluinga, sooka weecheckinge, sooka okole research emabega we. Kano nkakulabudde, nkimanyi abagezi mujja kuntegeera.